Détachement s'apprête à partir au front. Qui ici a une mitrailleuse PKM? Qu'il la nettoie bien car il sera dans l'équipe avancée. Si je suis blessé, ne vous inquiétez pas, je sais que je vais les déloger. Je vous le dis, si vous me voyez avec une blessure à la jambe, ne soyez pas troublé. Je vais quand même en venir à bout. Allez, on part. Apportez-moi du chanvre. Bien. Une armée de drogués. Ils ne se nourrissent que de chanvre. Comment pourrions-nous imaginer un instant qu'une telle armée puisse se battre pour une cause noble? Ils traînent avec eux une réputation de pilleurs, violeurs et massacreurs. Ceci est la vraie malédiction qui plane sur les deux Kivu depuis des décennies. Un détachement s'apprête à partir au front. Nkwani riza na tegwe mkwanu gafe atugobera iranga kujukiza anti subscribe updates okuva mugwanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo ngokuranagana kuchagena maso wakati wa bayekira ba M23 na maje aga FARDC SADC wazalendo FDRL ngabano bonabigata ku majega na aga FARDC okuranyisa bayekira aba M23 ngokuranagana kuno kuchagena maso chikakasidwa anti abajasi bano aba SADC wazalendo ne FDRL balabiseko mu katambi akamu nga bali wamu mu ddwaniro nga bali mu kulwanagana n'aba yekera aba M23 ebya wile ngoma ye wetwogere ebibye sibirungi meja wile ngoma nga wetwogerera ebibye sibirungi oluvanyuma lwa UN Security Council kuvayo nemulumiriza okwenyigira mu kitabantu ekiri mu Eastern Democratic Republic of Congo. Meja Wile Ngoma nga ye wetwogera awamu n'abayekera ab'enjawulo abakulembera ebibinja eby'abayekera eby'enjawulo mu ggwanga lino erya DRC bonna babataddeko sanctions nga babavunaana ekitabantu ekiri mu Eastern Democratic Republic of Congo. France yavuddeyo nedabula egwanga erya Rwanda nesabe egwanga lino erya Rwanda okubanga alijjayo abajasi bayo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo awamu n'okujjayo enyonyiza zaabwe mu ggwanga lino erya DRC. Rwanda nate yabanukudde n'egamba nti yo teyina byakulwanyisa oba abajasi mu ggwanga erya DRC, wabula n'egamba nti waliwo okutya okw'amaanyi n'obunkenke ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo oluvannyuma lwa deployment ey'amaanyi ekolebwa buli lunaku ku nsalo za Rwanda ne DRC nga abajasi bangi okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo ku nsalo za Rwanda nga bo bangi nnyonyonyo. Kakati ekintu kino kyaleseewo obunkenke. Eggwanga lino erya Rwanda livunana eggwanga erya France okubanga lye liri mabega w'ekittabantu ekiri mu Eastern Democratic Republic of Congo. Era Rwanda erumiriza France okubanga France emanyiddwa nga eggwanga erisosola nnyo, era Rwanda evunaana France okubanga yeri mabega w'abantu abali mu kutibwa mu ggwanga erya DRC. Pulezidenti w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo, pulezidenti omulonde ate nga ye pulezidenti kati w'eggwanga erya DRC, His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo we yabadde mu African Union Summit mu ggwanga erya Ethiopia mu kibuga Addis Ababa. Omukulu ono yalemeddeko n'agamba nti tajja kuwanika. Pulezidenti Felix Tshisekedi yagambye nti tajja kukkiriza kuteesa n'abayeekera aba M23, era yalemeddeko n'agamba nti abayeekera bano bateekeddwa
kufulume gwanga elia DRC ba yingire gwanga elia Rwanda elia President Felix Tshisekedi yagambye nti ajakola kyonna ekisoboka okulaba nti atasa egwanga lino elia Democratic Republic of Congo elia ajakugula ebyokulwanyisa mugwanga lino elia DRC ngukulangana kuno kugenda maso ye president ogwanga elia South Africa nga we yasubiza nti wakusindika abajasi abasoba mu 2009 mugwanga lino elia DRC we twogera deployment egena maso era abajasi bali mukuyingira mugwanga lino elia Democratic Republic of Congo nga na abajasi okuva mugwanga elia Burundi nabo bali kunsalo za Burundi ne gwanga elia DRC era je buvuddeko banansi ogwanga elia Democratic Republic of Congo bavuddeyo ne beemulugunya nga balaga obutali bumativu bana abakulu nga bagamba nti abajasi bano okuva mu ggwanga erya Burundi bababako ebisolo byabwe ne bababako ebintu byabwe emmere y'awaka kakati aba government y'eggwanga erya DRC yavaayo n'esuubiza abatuuze abali mu bitundu ebyo omuli abajasi b'eggwanga erya Burundi ne bagamba nti ekyaleese abajasi abo kwekuuma emirembe n'okubakuuma tewali kirala naye ng'abatuuze bali mu kwemulugunya bagamba nti abajasi ono okuva mu ggwanga erya Burundi babamazeeko ente zaabwe babamazeeko ebintu byabwe babamalako Eminembe. Stay tuned and don't forget to subscribe.